nga government ya kajetegeze nga bwetalina sente za kuteka teka kulonda kwa ba sente bebe byalo mu ggwanga era n'okulonda ne kwongezebwayo okumala ebbanga eritali gere. Ba Sentebe beebyalo mu Kampala bategeezezza nga bwe batali basanyufu n'ekyasaliddwawo abakulu. Sentebe wa zooni ya Luzige mu Kisenyi Musa Muleme n'owa Jjuuko zooni e Kibuye Ssaalongo Musa Jjemba bagamba nti tebannakkaanya n'ekyokwongezaayo okulonda. Nze nsuubira nti eddembe eribeera mu kitundu oba mu ggwanga liba lya muntu kulonda muntu gw'akola kye gw'ayagala. Kimanyi nti emyaka gibadde giwedde. Kakati okugamba nti enkolayo yeekufuula omwetefutefu. Waliwo abagamba tulabye nnyo, waliwo abagamba nti tukuwonye. Naye tesiyo mu gwagamba ntuwonye. Wabula ŋŋamba enkola eyandibadde etambulanga bweteeka okutambula. Bano bagamba nti bw'osanga Sentebe w'ekitundu yenna awagira eky'okwongezaayo kulonda, kabonero akalaga nti enneeyisa ye tebadde ennungi eri abantu era ekimutiisa kwe kuwangulwa mu kalulu akabeera kategekeddwa. Nze ng'omu nsuubira okulonda kwandikoze ekikwandibaddewo. Abadde ayiisa obubi eri abantu ayinza obutadda. Baba oyo yandi ayinza okusanyuka olw'ekisaja okinaanuula. Naye yeeyisa obulungi eri abantu nze siraba muntu kyayinza kukola kutya. Musa Muleme Sentebe wa Luzige zooni mu Kisenyi era atuwadde ensonga kwe yeesigamye okuwakanya ekya gavumenti okugamba nti terina ziteekateeka kulonda kwabwe. Weewaawo Electoral Commission eyina engeri gy'ebibalamu neeyogera obuwumbi n'obuwumbi naye ng'ajjukira fe baatuteeka ku kulonda nga basimba layini obuwiiki tebalina matiriyo yonna gwe bakozesa atwala buwumbi. Nze nandisuubidde okulonda kwandibaddewo oba baba basobola n'ekitundu kyennyini nnyini basobola okuganayizinga abantu ne balonda abantu be bakola ki be baagala kubanga tebiriiko bubookisi, tebiriiko peeni, tebiriiko mpapula, tebiriiko kiki naye just kujja bantu ne basimba layini ne bagamba tulonzaani tulonze gundi. Mu kiseera nga gavumenti bwe yeeteekateeka okutegeka okulonda okwogerebwako ba Sentebe be twogeddeko nabo bawadde bannaabwe gaabuwa okwongera okukola ebibasuubirwamu abantu be bakulembera bwe baba baagala okwongerwa ekisanja ekirala. Mulime ne Ssaalongo Jjemba era beekokodde obusente obutono obubaweebwa gavumenti 12,000,000 buli mwaka nga bagamba nti kye kiviirako ne bassentebe abamu okukola ebibaweebuula. Kantwala omukisa okugamba Sentebe bw'osanga ng'akola ebintu ebyo atunze poloti bbiri poloti emu n'agikuza abantu babiri oba basatu oba bana byebyo ebikola ki ebiri okubanga naye ng'omuntu alina obuki obwetaavu obuwiiki bw'awulira obuwulizi nti memba wa palamenti ali mu bukadde 14 omwezi ye n'alaba ng'alinga akolerera obukolerezi eki obwereere. Ofiisi kikukaluubiridde nnyo kubanga kati eneyange njasola 3,000 weebuuze nzijja ate nga ekibaita omusaala kibatuwa 12,000 omwaka kakati kitegeeza buli mwezi 1,000 naye nzijja wa era nina kukama bantu. Paul Mugaba, yabadde ku Radio Delta TV, Amasukkulumu.